Maama Fiina tayagala musinga. Nkugambye nti nze ndi President General, oba mu Luzungu kiyite integrated. Maama Fiina akulembera akabiina kamu, azze alimbalimba abantu mu ggwanga nti yakulembera abasawo bonna ab'ekinnansi mu ggwanga. Oyo abeera mu kibiina kye, era nga tuddayo ku kya certificate, nga yamuwa certificate ye, oyo Maama Fiina gwakulembera. Bassebo ne bannyabo, ebyo byakutwawukanya. Ye kaakati bwe tugenda okubuuza ye Maama Fiina abyogera asoma ddiini ki? Twamukansira enamuŋoona mu 2004, ne tumukansira erinnya Birungi Bifira Munda Nambaga, era bwe twamaliriza n'ayingira ewa Pasita Bugembe. Bwe twavaayo n'afumbirwa Kiggundu n'asiramuka. Juzi mawulire, amawulire ne gafuluma nti ate kati azzeeyo okweyita Silivia, ate bw'abeera eri ewa Kiggundu mbw asiramuse, ate olusaniya lw'embizzi alulira Makindye. Kummwe waliwo atakimanyi nti Mama Fina ali embizzi? Waliwo omusiraamu ali embizzi? Waliwo atakimanyi? Kyakwekweka. Kati ebintu bwe bityo, omuntu kale omusiraamu anywa omwenge, waliwo atalaba Mama Fina ne pengepenge ng'atamidde? Waliwo atamulaba? Kati asoma ddiini ki kyogamba nti enzikiza y'obuwangwa n'ennono ewagire bugwenyufu mu busawo bw'ekinnansi? Mama Fina si munaddiini mugwenyufu. Tukunga Bannayuganda mwenna, bw'alaba Mama Fina eruweero, tegeera nti ensi tegenda kuddamu kutonnyamu nkuba, tegenda kuddamu kwakamu musana, tugenda kufuna ebizibu. Tubadde tukendezeza ku kitta bantu, kigenda kuddamu kisituke. Ffe ng'ab'emisambwa tubadde tumaze okukola layini yaffe etereeza obujjajja, kati agezaako okulwana. Wabula olwaleero we mundabira wano nva Luweero. Abasawo b'e Luweero n'abantu b'e Luweero, Bannaluweero, bamaze okwekunga ne bagaa nti kebalaba ku mukyala Pengepenge mu Luweero, bagenda kubalaga ki ekyokukola. Ekyo nno bwe yalabikiddeko ng'asaalimbira mu ofiisi zaffe e Busega, olw'okuba ffe situzannya mizannyo gy'abadiikuula, ensi erimu amateeka. Ffe kye tukoze, twamuwaabidde ekatwe ne tumuwaabira ku reference eno, era abadde agezaako n'okututemula, abadde agezaako n'okututemula. Era reference eno gye mulaba eriko omusango gwa Mama Fiina guli Katwe. Wabula mpulirayo ekigambo ekigamba mbu ye munene mu ggwanga lino. Teri muntu yenna ali waggulu w'amateeka. Omuntu atwala amateeka mu Uganda gwe batatwala mu kkooti ali omu, bamuyita Pulezidenti Museveni, naye buli Munnayuganda agenda mu kkooti. Olwaleero abadde asuubirwako okwewozaako ku poliisi y'e Katwe, naye asindise looya we, naye bagenza omubuuza nga talina na biwandiiko, n'asindika omusawo we Sewaya ali eyo, empale zimukubagana, ali ku walagi, bangaye nti anywedde walagi n'agasituka takyalina. Naye ffe kye tukoze, tumulinda enkya. Olwaliro bw'atalebekako enkya, tujja muno nayo ne 99 tutwale omukyalo ono mu kkooti. Abasawo b'ekinansi bave ku katemba, kubanga bukyalubanga lwa mmindi teri yali akoze likodi kuwaabira Maama Fiina. Naye Maama Fiina, nakusuubiza lwe nali ku lusozi Walusi ne nkugamba nti bw'onoddamu ompita mutabani wo nanti nakuva mu byenda, nja kukusokoolamu ebyenda. Kati ntandise okukusokoolamu ebyenda, mbyanike mu bantu. Ekyo bwe kityo bwe kigenda okubeera. Nyonge okubategeeza nti entalo zibaddewo mu busawo bw'ekinansi, naye abadde azireetamu ye mukyalo oyo. Wabula kati tumaze okumukwata mavumbavumba. Abasawo b'ekinansi mwena gye muli, mwekuŋŋaanye twegobeko omukazi omufere, omukazi omubbi. Bagenda ne bagamba nti Maama Fiina akolawa? Kubanga ne bwonoonya edduuka lya gomesi lyayogerako, talirina. Ne bwonoonya ekizimbe mu Kampala, takirina. Ne bwonoonya takisi gyayogerako, tagirina. Maama Fiina mwavu. Ntwala omukisa guno kutegeeza nti abantu bowalampa tuli ngoma nene. Ne bw'oba tongasseeko kulanama, Maama Fiina nkusinga ssente, ekyo kimanyikiddwa mu likodi. Toyina kyoyina. Kale wadde olowooza nti nno oli mugagga, katulabe obugagga bwo n'amateeka gye bugenda okukukomya. Kale no, basebo ne banyabo, abasawo b'ekinansi mwenna mu ggwanga, twongera okubategeeza nti gye muli mubeere bagumu. Eyakwatagala okubategeeza nga tutunudde mu kamera muno, sente zetukozesa teziriimu Pulezidenti Museveni. Museveni kutuwa ddembe. Situyina na ssente zetwagala. Munoonyereze ku akawunti zaffe zitambula zitya. Timuliimu na buganzi wa muzeeyi. Bassebo ne bannyabo, ffe tubadde mu gavumenti ya Pulezidenti Museveni nga tugikolerera, naye nga situgikolerera kutuwa ssente. Ffe tugikolerera kuba na mirembe. Ffe tuteekamu era tusobole okuba nga tulina emirembe. Ekigambo ky'okukyusa amannya, bassebo ne bannyabo, ffe tuli banzikiriza ya buwangwa na nnono. Bannannyini nzikiriza eno abamu ku bo basawo baki bakinnansi. Ekigambo ssabo kitegeeza ssabiro. Gwe wali owuliddeyo omuzungu gwe bayita Jjumba? Ye kale kale kaakati tubakyusa. Waliyo omusiraamu aziika ew'omusamize nga waliwo essabo? Waliwo faaza aziika ewamusamize nga waliwo essabo? Waliwo pasita aziika ew'omusamize nga waliwo essabo nga tamaze kwokya ssabo? Kyogamba lubaale oyo bw'oba omusamidde aba akomye ku ggwe? Eno nzikiriza yaffe embereberye, era omusawo w'ekinnansi ayagala okuyingira mu nzikiriza eno titumuyinaako mutawaana. Omusawo w'ekinnansi atayagala kuyingira nzikiriza eno titumuyinaako muki mutawaana, kubanga enzikiriza eno erimu abasawo b'ekinnansi n'abantu ba bulijjo. Ekyo bakikozesa nga kyakulwanyisa, si kituufu ssebo. Ababaddeko nga tukansira abantu oba ababaddeyo gye tubatiriza abantu, abantu babeera mu layini. Ani gwoleeta olw'empaka? Kapompo Badiru abadde omwogezi w'ekibiina kino. Badiru yali ayingiddeko mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Chairman wa Kampala Waibango si musiraamu, chairman w'e Busoga si musiraamu. Ye omuwi w'emagezi ow'ekibiina kyaffe, Muzeeyi Ndaaza Eryantonde owa Western, si mukatuliki.